Okusinziira ku musika wa Famieno Ssaalongo Ssebutta Wilson nga yakuuma enju y'ekijja ategeeza bw'ati ku nsonga eno. Ono yeewuunyiza okulaba nga baganda be batuuka okuwemuka olwa ssente ne batuuka n'okuziikula malaalo agabakadde baabwe. Kati ono ssenga waffe ono taata waffe ono taata waffe atuzaala ono taata waffe atuzaala naye baasimye wano ne basokoolayo. Bano bonna layini ya bataata baffe bano bonna bataata baffe batendo layini eno layini eri waggulu y'abajjajja. Ono agenze mu maaso n'atulaga ebiwandiiko okubadde ekiraamo ky'obusika kya kitaabwe kye yamuwa ng'omusika n'endagaano ezikwata ku ttaka eryogerwako. Ente balina mikisa gye bagenda kufuna bo bakulembeza nnyo amalogo era bano babadde n'abalogo nga balina abalogo bali nabo kyokkati kuliko bapasita abalokole naye bakulembeza amalogo enkozi zino baziraze bazisaze balina bwe bafumbidde emyenge banywedde emyenge gibatta abaliwo bazibesibye embugo kitu kikyamu ko bituyala ne mutula ne muteeseganya naye bintu bikyamu bibakoze. Wabula ekiro kyonna basuze basima amalaalo gano wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Bazze ne bayita poliisi ne bato baffe waliwo kyambadde yababaddemu lukaka ne bato baffe bonna bekubaadde baali batundadde eri kano kaali kasigaddewo nako bakatuuza ebijja babitunze babitutte. Yekyambadde David ne banne ku ssimu aboogerwako banyonyodde bwe bati. Ronald Kasasa yakusakidde eggulye lino ku Lwabukedde TV.